Okujjako entaanya, ekibiina ekifuga omuzannyo gwa Badminton mu ggwanga kirina enteekateeka ya kutwala abazannyi 8 omuli abalenzi 4 n'abawala 4. Bo abazannyi abagenda baamala dda okusunsulwamu nga mu balenzi mulimu Daniel Muhigo, David Sennono, Brian Kasirye ne Bruno Masaba. So nga bo abawala mulimu Awoli Brenda, Nabusinde Brenda, Mugabi Brenda ne Gladys Mbabazi. Wankubadde ekibiina kya Badminton mu ggwanga kikoze kyonna ekisoboka okuwandiika amakampuni agatali gamu okulaba nga badduukirirwa ku nsimbi eza tiketi, tebannabaayo kavaayo ekintu ekigenda okutataganya enteekateeka yaabwe. Deadline eyokuba nti tulina okuba nga twewandisizza ya 17. Ate deadline yokuba nti tukonfaminga okugenda ya 31 omwezi guno ogwa March. Uganda yasembayo okuvuganya mu mpaka za All Africa Junior Championships mu mwaka gwa 2010 nga yasobola okuwangula omudaali ogw'ekikomo mu nzannya za ttiimu saako n'abazanyisa ekinoomu okuwangula ffeeza n'ekikomo. Mpaka zino ezaali mu kibuga Addis Ababa ekya Ethiopia, Uganda yakiikirwa Ivan Senga, Albert Ebayo, Shamim Banji ne Daisy Nakalyango. Abategesi b'empaka z'omwaka guno aba Algeria baakuyamba ku ntambula ya ttiimu ng'eri Algeria ate kwo okusula buli bazanyi basatu bakusasula $6 olunaku nga kwe kuli n'okulya. Ensimbi zino zirina okusasulwa nga ttiimu yakatuuka era nga bo abazanyi abanaazeetabamu bateekwa okuba nga baazaalibwa mu mwaka gwa 1995 oba okweyongerayo. Frank Serugo, WSTV, Kampala.